Kino nkiddamu, jangu kusula motors tukuwe motoka, mukasente akasaamusaamu, akasente akajja mu nsawo yo, ne bw'oba nga akasente kabadde tekawera bulungi, nga weetaaga kabanja, tukuwa kabanja, n'osasula okusinziira ku peesi yo, mu mpola mpola, ne bw'oba ofunye 200 oba 300 oba 500, nga bw'ogaweereza, ofune akamotoka akalungi, ate ku miwendo emisaamusaamu.